Kyovudde olaba nga olwaleero bano bamalaaya bakukwatidde ku bbaawo n'ezo ennimi z'otokota rikataya rikataya rikataya. Ye si byakola, amukamulira akatunda aka yero kalinga yaani ayambadde yero wano. Lwaki toyimirira gwe yayambadde yero nenkugereza ako wamma kennyini ako si katunda kamu mu kadomola ka lita 5. Bali bakamula akatunda n'aleeta kapooko n'akaguriri nga bw'ati ateekamu ssente ze ne kikomawo kibaakyo n'akimasajinga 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 n'akikulisaayo obukoowu. N'agamba kankuleetera akatunda, n'amuwa akatunda nga kava mu fridge ka yero, va ku kano akako butunda 2 lita 5. N'alyoka amuteekerako kapooko ku ssuwaani, n'alyoka alya bw'ati n'anywa bw'ati n'alya bw'ati. Wamala n'amugamba nti wamma hani, omanyi omukazi bw'azze wano nanneepankirako nalina 7 million ze yali ammanja, kwegamba atiisi 5 zonna nazimuwa, nsigazaayo miliyoni egi besi. Naye bw'olaba engeri gy'azze n'ankambuwalira hani, ono naali ku kapooko ne juice. N'agamba nsembereza briefcase yange, ebadde agamba meka 2 zokka zaali 7 ne muwezi kati ezi leeta briefcase yange taddangayo n'akumanyiira. Naye ngolooza malaya abadde alina wadde 1000. Teekawo katunda n'ateekawo ne ka juice, mutwe na mutima, mutwe na muki, n'akola miliyoni ezo. Wenoosigala wano nakati nga bwe tugenda okusaba rikataya makaya rakaya zekeya mukaya tekeya shika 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 talababa talababa talababa. Hey, hey! Mukwateko mugambe Mukama agenda kuwa omutima omunene. Ah, Jesus Christ. Nga tuvuddeko ewooyo owa rikataya. Abakyala abafumbo simanyi obubaka buno mubuulira baddiya. Anyway, nga tuvuddeko ewa mami oyo omulungi, tuze ku mukyala ono, si mwana muwala, mukyala azze okuba nga atuwa obujulizi. Lwakuba obujulizi bwe bambi bukaabya, bukwasaamu ennaku. Anti yali ku street ne yeetunda for 15 years. Naye ensi eno erimu ebintu, naye tosobola kujajinga muntu. Buli omu yamanyi olugendo lwe wazaalutambuza. Abantu bangi tuyita mu bizibu bya njawulo. Yes, tuva mu different families, we meet different people from different places. Kwegamba ensi netutwala bulala. Naye all in all yakkiriza Katonda okubeera omulokozi we mu maziga amangi, mu bulumi obungi, bambi yayatula. Era ne wetwogerera Katonda ye mulokozi we gwe yakkiriza. Kankuwe omukyalo naawe obeere ng'owulira story ye, ofunyemu ekyokuyiga okifunemu, naawe oleme kubanga osigala kyekimu. Katonda bampeera omukisa abanjagalire era abankuumire mweraba. Kazendo gwe kateeke ku mimwa kajja kwogera. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amiina. Nze neebaza Mukama nti gwe mulundi gwange ogusoose okuyingira mu Kati kano kateeke ku muzenda, kateeke ku mimwa bakawulire bulungi. Neebaza Mukama ku myaka gye nnina, gwe mulundi gwange ogusoose oyingira mu kyaki. Ku myaka gy'alina. Akazindala akoogera kaliwa? Linda kayogere bulungi muwulire. Ogambye ki? Twebaza Mukama ku myaka gye nnina okuba nga ndi mu kyaki. Ku myaka gy'alina nga ali mu kyaki. Ekirala, abali mu media, omukyala mumuwa akazindaalo ng'akange. Banaye nali ndi awo wenkolera, Abakyala ne bajja okubuulira enjiri. Abali mu media omukyala mumuwulira? Wabula abakyala ne babagobaganya kuba bwe tuli twetunda. Abakyala ne babagobaganya ne batandika obbasojja ebigambo. Nze nali ndi mu ruumu yange nga nze nampulira omusujja gunnuma, siina maanyi mubiri, ne mbagamba naye mujje munsabireko. Ne baŋŋamba tetuyingira mu nnyumba abula fuluma. Kati nange nayagala okubavuma olw'okuba bagaanye okunsabira. Ne ŋŋamba naye ebbanga lye neetundidde mpulira nkooye. Twebaza Mukama. Nsaba Mukama ankwatire ekisa eki kubanga byebonyeebonye bino bingi nga neetunda. Kati walokose n'akwatiza obulokozi. Leko n'akwata akazindaala. Aha. Tayagala kuddayo. Yayatudde obulokozi. Wayatudde obulokozi? Yanjatuza obulokozi. N'asaba ennamba ye, enamba yange ey'essimu. Nenjimuwa. N'asigala nga mbuulira enjiri. Bwe nagambako mikwano gyange, ne mbagamba munnaye, enda kulekerawo okwetunda n'okufuuwa emmindi. Kubanga nfuuye emmindi, neetuuza emyaka 15 sirina kye nfunyeemu, leka ŋŋende ndabe ku Mukama. Obulamu engeri gye butambulamu. Amina. Era olwaleero mbadde sigenda kujja. Omukyala n'aŋŋamba jangu, ne ŋŋamba leka nzije. Tusanyuse okulabako. Kuba nasuze ku kkubo, empewo n'enfuuwa nga sina ndulu ataano. Omukyala n'aŋŋamba jangu tukusabire. Amina, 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 amina. Kama agenda kuyamba. Saagala kuddamu kwetunda. Togenda kuddayo kwetunda. Bwe ziba za taata zikube. Kale golola emikono gyo tumusabire. Golola emikono gyo tumusabire. Oli w'amaanyi Mukama. Oli wa kitiibwa Mukama. Maanyi go weegali aganyweza abalonde bo. Wamukwekuddeyo tagenda kuddayo. Tumusiba enjegere z'obulokozi, okutegeera Katonda, okuweereza Katonda, okubuulira enjiri eri ababadde bakola by'akola, kutegeera nti waliyo Katonda alokola, era yo waliyo Katonda awonya, era waliyo Katonda asumulula. Kuva olunaku lwaleka amafuta gatambulire ku bulamu bw'omukyalo ono, ekitiibwa kyo kyeyongere kirabisibwe. Genda kuweereza Katonda mu mawanga, mu bibuga ne mu byalo, mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Weebale kulokoka. Weebale kulokoka.